Guna atero kuwero mwaka mulamba buchanga KCCA tandika kudabiriza lugudo lw'oku Namirembe Road. Moka wefwe gwebali ko kukula akula nyekibuga Kampala nga baalumaliriza ke kitundu okuva ku Pride okutuuka ku bitala bye wabakule era ne lutongozebwa gye buvuddeko. Wadde kitundu ekyamalirizibwa ku luguudo luno kimyansanga mukene. Abagoba ba boda boda abalukolerako baluwanda luluso nga bagamba lubamazeeko emirimu era be tutunuulidde olwaleero mu ntambula n'ebidduka. Ekkubo baalifunza emmoloka ezisinga zira mu kisenyi era zikomye kodi Kampala ejeera sseene okuba ku Namirembe Road zaakendeera. Naika Robert n'abalala abakolera ku Classic Inn Border Stage bagamba mu kiseera kino stage yaabwe yafuuka ekifaawo okuwummulirwa kubanga tewakyali muntu ayitawo era emikisa gy'okusaabaza abantu mitono ddala. Naye nga ffe tusobola osenguka olumu ne tugenda awalala n'ogenda enoonoonya ku bantu n'obeera wano nga just olinga awummulira nga bw'otusanze. Tulinga abawumudde mu bumuzi naye nga wano business tewali. Bano emitima gyongedde okubeewanika nga balowooza nti gavumenti erina enteekateeka ez'okugoba boda boda mu Kampala era baliko omulanga gwe bakubidde be kikwatako. Oluguudo nze nkuba omulanga nga ngamba bwe nti oluguudo balukolemu wano we ne wano be wasiba baggulewo kwegaba emotoka zibeere nga ziyitawo naye nga gwawanu we. Bakole babigere naye era tebaliiko. Lwatu ebaza from state council tukubye omulanga. Muwanga Robert agamba nti nga tebannakola luguudo luno yakolanga ssente ezitaka wansi wa 300 olunaku ng'asinziira ku stage ye naye mu kiseera kino tekikyasoboka nga bafuuse balubyanza mu mulimu gwabwe. Bw'ofunayo gw'ovuzeeyo oba tofunye ate n'okomawo n'okola ki n'owummulira wano. Balowooza nti abakuba pulaani y'oluguudo luno balina ebigendererwa ebyabwe nga bwe bannyonnyola nga mu kiseera kino emitwe gye baboba nga banoonya awalala aw'okudda kubanga Kampala alabika agaanye. Ekigendererwa kyabwe kyali kyakolera kalina eri n'ebizimbe ebirala ebiri eri wansi mu kisenyi kwe kubulankinga luno ne balubayipaasinga lukirire mu kisenyi lubenga luyita ku bizimbe ebyo bisobola okukola ki okubanga bifuna abantu. N'abakolera ku Blue Room ge bakaba ge bakomba wadde ng'eno oluguudo tebannalugyako ngalo olwa bizinensi zaabwe okwesiba beemulugunyiza nga bagamba nti stage yaabwe eri mu mateeka era nga baasasula KCCA naye beewuunyiza okulaba ng'oluguudo balukoze awatali kubalowoozaako. Atisaala tetukyalina wetu pakinga ate enteekateeka gye bakoleddemu oluguudo ne baatwebuuzaako ng'ate baatongoza amasiteegi agali ku luguudo lwa Namirembe Road. Sawa ya leero tukyalaba ku takisi ereetawo musaabaze mu iwawa era oluguudo lutukosezza nnyo nga gye nkomezza ate luno nga lukyali ti lwe lwasooka lwe lusookeddwako kati kitegeeza bwe banaagenda nga bazikola zonna endala bwe zityo boodabooda bonna bagenda kuba babagobye ne takisi bonna tetukaaba bafekka nga babooda n'abamaduuka bennyininyini baakaabakaaba dda. Tusaba nga KCCA etuwumbewumbe ng'ewumba abaayo etufunire ka parking tetukyalina wetu parkinga. Omulundi oguddako tugenda kutunuulira banna bizinensi abalala engeri gye basanzeemu oluguudo luno olupya. Nze Ismail Nsubuga ku lwa Bukede TV.